manya gani mamta mguan Shafik eke Ibrahim Derick ni maso ga kamera za bannamawulire okutangaza eggwanga ku kintu ekyali kigenda okubeerawo 2018 omwezi gwali gwa kusatu ennaku z'omwezi zaali 24 ekintu ekyo mugenda okubeerawo bali bakireetedde muzeeyi wange nga yagenda okukyenyigamu olw'ennaku oba olw'omukisa omubi muzeeyi wange yali musibe na mukwate omukisa ne gukwata nze Semba Isaac yava South Africa omwezi ogw'okubiri nga gwakatandika weyali ajja yayitira waffe Mitukula ku boda saidi ya Uganda mukabaawo weyatuuka ewaka nasisinkana stepmother wange gwe bayita Namirimo Victoria n'amugamba badde nze n'omulimu ogwa mpeereddwa era ogunkomeza mu Uganda n'amubuuza mulimu ki twali mu dining ewaka yamubuuza omulimu n'amugamba gwakutta maama n'amugamba taliiwo baamukwata ku byamutwaliweya robbery and murder n'amugamba naye osobola okukozesa mutabani wo kuba mutabani wo yawonawo obutamukwata Seremba Isaac n'angamba fiiki onaasobola nemugamba nja kusobola kasita guba nga guliko ssente era kasita mmanya n'abagagga nga tebaatu ekyusizi n'angamba kale n'asimbula nga 15 nankubira essimu musaya kugula n'empiri e Kampala kuliraana National Water we namusinkana e Kampala namusanga n'abantu ab'enjawulo abulabe namanyiza okwobwo obudde nga nabo balimu ogwo omulimu nasangawo Latif Sebaggala ow'e Kawempe nensangawo omwami Kashakamba Meja owa Eso nensangawo Sike Asimwe now is a brigadier kubuna obudde abadde director wa accountant ya Rizim Seremba Isaac Nanyanjula nerabiddemu emabega omulala nesangawo Ronald Sebulime kusawa zino omugenzi nesangawo n'omusirikali gwe baali bayita Afande Kafero yali ku ddaali ya Kopolo ne bangamba yono omwana gwe mugenda okukola naye n'agamba mwesiga kyenva namugamba nti Afande ni mutabani wa Derick Jumba we nayogera kweri erinnya n'agamba osukula wetwatula mu meeting naweebwa ssente 30,000 kwolwo nga batuwadde omulimu ogwali ogw'okutta omubaka Aida Nantaba ogwatuweebwa nga tukyali mu meeting tukyatambula ez'okutta omuntu oyo wabula ffe twali tuguliddwa bugulibwa abantu abaali batuguze yali Latif Sebaggala nga aguzenze mugwan Shafik abangi gwe bayita Brian Derick nga aguze Seremba Isaac nga aguze Sebulime Ronald nga aguze n'oyo Kopolo gwe baali bayita Kafero eyakuba Sebulime Ronald amasasi baatugula baatupromisinga ebintu bingi ng'omulimu tegunnatuukawo baatugamba we tumaliriza missioni eyo buli omu bagenda muwa enju n'emmotoka wabula nagezaako okubuuliriza ekigendererwa kyaki lwaki tumutta n'agamba gukola mulimu ogukoze ki ogukuyisiza
tugenda kuwa sente zokola ki zoyagana ebibiri bya kyama n'enzirayo. Omulimu ogwo gwali kugenda kubeerawo ennaku z'omwezi 30 ne gumala ne gukyusibwa olw'ebigwa bitalaze ne gubeerawo ng'ennaku z'omwezi 24. Twali tugenda kuta aida nantaba zimu ogwo mulimu nali ngenda kukola nga backup ya Sebulime. Sebulime yali agenda okuvuga Siremba Isaac eyadduka n'emmundu yo kokolo asooke akube Seregundi Sebulime nga mission emaze okusalizibwamu olw'ensonga abantu abakulu mu government bali bamaze okugitegeera kye kigenda mu maaso. Okubeera ku backup ya Sebulime nali mpeereddwa emmundu ekika kya AK-47 nange nali ku piki endala. Omuvubuka gwe bayita Moze makanika owaffe emitukula ku booda ye yali anvuga. Omulimu ogwo mwalimu piki bbiri, mwalimu emmotoka bbiri ekika kya Maka 2 ne Pulimo Ordinary ezaali zituli ku backup ezaali emabega. Wabula ku buno obudde okugamba nti Latif Sebaggala agenda kuvaayo yeesimbewo, ab'e Kawempe ne bannakampala kye nsuubira temugenda kwagala mutemu kubafuga. Nga nze Mugwanyi Shafiq nina obujulizi obumala era obukakasa eggwanga nti Latif Sebaggala omulimu gw'okuta Aida Nantaba yali agutaddemu ssente nnyingi. Era nga si gwe gukka, Latif Sebaggala nga tannafuuka memba wa paliyamenti yakolako ko ne muzeeyi wange 2012 omulimu ogwali ogw'emitukula abasuubuzi nga bajja e Kampala okusuubula engoye ssaako n'abatanzania abaali bagenda okusuubula emmotoka. Latif Sebaggala yagulimu. N'ekirala, bwe mugamba nti mugenda kulonda Latif Sebaggala, temugenda kulonda muntu mutuufu. Kubanza ku saidi ng'eyange, mulaba ng'omutemu nga mafia kuba yali atugula era yali atusapootinga. Era kyava olaba nti Director General Iso weyali atukutte yakubanga nnyo enduulu olw'ensonga yali alaba tugenda muwaayo mwaka akaseera ebirowoozo byali bimugamba era nga alwana nnyo afube okulaba nti tukola ki tuvaayo afumirize Director General Iso naye nga tekyali kituufu. Omusajja yatukwata twali babbi twali batemu ne tumala ne tusala endalinga ne tulokoka. N'ekirala, omulimu omulala Latif Sebaggala gwe yampa gwali gw'ennyanama. Mwalimu omusirikale muyita anko wange muganda wa maama ne si ye mutata yombagatta bamaama baluganda bali bamuyita Asimu yali akulira amula yokwedikota enaggulu era yatuwa emmundu ez'okubba omuwala yali ava ebweru yali ajja okusula ku hotero emu ennyanama era ng'akwatagana bulungi ne Latif Sebaggala. Otwakukola mwalimu abasirikale ba poliisi babiri omwali Ambrose ne Asimu nga mulimu n'omulala ow'ebbombo avuga mafuta transporter wa mafuta mu balakisi y'ebbombo bamuyita Patrick. Era Patrick emmotoka gye twakozesa bagiyita Derica yali UAF 53L Navy Blue gye twalimu natukola omulimu gw'ennyanama era amafuta yagatugulira yali Latif Sebaggala.
era twaganywa ku shero kugula ndi mpiriyo eya wano mu Kampala. Mbadde mubbi, njokyezza amasomero, ntemudde, era mu gulupu yange n'eya kitange eyannyingiza okukola ebintu bino. Latifu Sibaggala yali agirimu. So n'olwekyo Bannayuganda, buli alaba eno video gisindikire munno era mwetegereze omuntu gwe mugenda okulonda. So Bannayuganda munsonyiwe, ebintu bye nnali nkola nange baali bantuma butumi, nange kyali kinnuma okutulugunya Bannayuganda bannange. Ate nga nange okusavinga obulamu nali nnina okukikola olw'ensonga taata wange yakinnyingizaamu.